RDC era tuseeko mu katale ko mu kitundu kino n'asiima abasuubuza abakoleramu olw'okugondera n'okugoberera ebiragiro ebyateekebwawo omukulembeze w'eggwanga wabula n'abasaba okwongera okuteekawo amabanga mu ngeri y'emu akyusizza n'akulira poliisi mu kabuga kano gwateebereza okuba ng'abadde attira abasuubuza abamu ku liiso. Operationi gyekoze olwaleero tubadde tulaba oba amaduuka gaggalira ddala obutale oba spaces ze twabawa okusinziira ku directive ya pulezidenti okusulamu oba basulamu katale ka kololya tusanze spacing nungi nnyo nga n'okusulamu bw'olaba basulamu akatale ka central market ako twatandise nako okuva eggulo bwenabagambye nti mbaggalawo ne balongoosalongoosa kati ekiro kino tugenda ku montalinga tulabe oba basulamu akati kano akanya mityobola nako tusanze kalimu ka squeeze katono naye nga waliwo emidaala abala gye baavaamu abaagala okutukiriza ebiragiro katugambye spacing bagize emidaala egyo basigaze space ennene ate tujja kukomawo akawungeezi tulabe oba basulamu. Yeeyongeddeyo mu katale k'omu kizungu gy'akwatidde abasuubuzi abamu nga batundira omwenge madirisa era n'abakwata ne batwalibwa ku poliisi embalala gye bakuumirwa kati. Farida Nakayiza ne Catherine Namugera, BBS Terefaina, Embalala. Bannayuganda abawangalira mu kyondo ky'Abawarabu bali mbweraliikirivu olw'amawulire agafulumba nga galaganga bwe bali mu kufa ekiviiriddeko abantu baabwe kuno okusigala mu bwera.